Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero njagadde twogeremukko naddala mmwe abasajja, njagadde twogere ku nsonga y'okumatiza omukyala, twogere ku nsonga y'okumatiza omukazi. Mpulira nnyo abasajja nga banoonya eddagala eribawanvuya obusajja bwabwe. Mpulira nnyo nga abasajja balaajana nti tulina obusajja bumpi, obusajja butono, tulina obusajja bwaffe si buwanvu. Kye njagala omanye ggwe wenna omusajja, okubeera n'obusajja obuwanvu tekitegeeza nti bw'ojja okumatiza omukazi. Aa, bwe kityo si bwe kiri. Osobola okubeera n'akantu kaako, tukoogerere ddala, osobola okubeera n'akasolo nga kampi oba nga katini naye nga kamatiza bulungi nnyo omukazi. Ekyo ky'olina okumanya ggwe omusajja. Mulekere awo okwekwasa nti nze nina akasolo katono, nina akasajja kange katini. Teweekwasa kintu ekyo. Okumatiza omukazi tekitegeeza nti olina kubeera nakasolo kawanvu oba nakasolo kanene, nedda. Okumatiza omukazi osobola omumatiza n'omumatiza n'ekyo kyennyini ky'olina, wadde kampi wadde katini, kasobola omumatiza bulungi nnyo. Omukyala by'anyumirwa tebiri eri munda, biri wano kumpi kungulu kumpi, tebiri eri munda. Omukyala oyo singa obeera omukutte bulungi, okusookera ddala kye njagala obbabuulira, omukyala bw'oba ng'otandise okumunoonya omunoonya, bw'obeera ng'eno oli mu kumunuuna mimwa, omunuuna bbeere, omunuuna ki, fuba okulaba ng'omukono omulala gubeera wansi. Kigenda mmuteeka mu mood ey'amaanyi ennyo ennyo, oba okitegedde bulungi nnyo. Kino kankibabuulire, omukyala oyo gw'olaba osobola omuzannyiikiriza, osobola omuzannyiikiriza ng'omunuuna, okola otya, kimuleetera kwegamba okwanguwa naye kennyini okumala oba okutuuka ku ntikko mu bwangu. Asobola n'okukusooka gwe nga tonnatuuka kumala, ate ye n'amala. Kyangu nnyo, kyangu nnyo okumazisa omukyala oyo n'akusooka gwe nga tonnamala. Ate ng'ekyetera obuzibu abakyala abo, omukyala bw'abeera tamaze abanga obeera nga talina ky'okoze. Ebiseera ebisinga omukyala oyo buli bw'omukola n'amala awulira emirembe, awulira omubiri gwetadde, omubiri gweta, n'awulira nga ky'omukoze kyekyo. Kye njagadde obbalaga mmwe abaami, naddala mmwe abakaaba nti olina akasolo katono, olina akasolo kampi, kye njagadde okukulaga nti okubeera n'akasolo akawanvu tekitegeeza nti obeera ojja kumatiza omukazi ku lw'okuba olina akasolo kawanvu. Aa, okumatiza omukyala oyo kiva mu nkola gy'omukolamu, kiva mu ebyo by'omulaga nga muli mu love, kiva mu ebyo engeri gy'omuweeweetamu, engeri gy'omukwatamu. Njagala otandike, omwami, kino kikyo. Omukyala oyo bw'oba otandise ommukola, ng'otandise omuyingizaayo akantu ko, tokabulizaayo eri munda, beera ng'okakomya kumpi wano, okoonayo katini, okoonayo katini, olabe omukyala ky'agenda okuwulira. Beera ng'okoonayo katini, okoonayo, toteeka eri wala, aa, komya makkati, okomya, okomya makkati nga bw'okomyawo, okitegedde? Kwegamba fuba okulaba ng'obanga amukookoonyayo obukookoonya, omukookoonyayo obukookoonya, ojja kulaba ajja kukugamba nti yeekolera ddala bw'otyo, kuba kimuleetera okunyumirwa, okitegedde? Nga toteeka kuba eri munda gwe gy'oteeka eyo, eyo teri makulu munda. Abasajja abasinga mumanyi n'okuteekayo n'okuwummula n'owummula n'owummulira kuli ng'akantu okabulizzaayo konna, eyo wansi teri makulu. Amakulu gaba wano kumpi wano, kumpi wano. Kati munda eyo oteekayo ng'otuusizza kumala, ebiseera ebisinga obudde bumalire kungulu kuno mpola mpola, ng'oteekayo tobulizaayo, oteekayo tobulizaayo, omukyala agenda kunyumirwa ky'onaaba omukola. Bwe kityo bwe kiri. Kye njagadde nkubulire ggwe, ggwe abatera, abasajja abatera okunoonya eddagala nti njagala kuwanvuya kantu kange, njagala kuwanvuya busajja bwange, n'obutakikola ekyo kitegeeza nti onaawanvuya ako akantu ko nti olwo ojja kuba omatiza omukyala. Aa, okumatiza omukyala kitegeeza kubeera na kantu kawanvu. Okumatiza omukyala biva mu bikolwa, biva mu ebyo by'obeera omulaga, biva mu ebyo by'obeera omukola, okitegedde? Kye kireetera omukyala oyo okumala okutuuka ku ntikko, okitegedde? Just omukyala kiva mu nkwata gy'omukwatamu. Ekibi abasajja kye mulina, temwagala kuyiga nsonga ezo. Eh? Okitegedde? Naye kati ffe tufa tuwaayo obudde n'oyiga omukyala omukwata otya, omukyala omukwatawa n'aba nga atuuka ku ntikko, omukyala omukwatawa n'anyumirwa ekyo ky'ogenda omukola, omukyala olina muwa budde ki, omala budde ki ng'omunoonya, byonna byonna tubiyiga, tubiyiga ne tubiteeka mu mitwe gyaffe. Ky'oba olaba nti kati ŋŋanze, ky'oba olaba kati ŋŋanze nvaayo nange nfuba okulaba nga nammwe mbabuulira engeri gy'olina okukwatamu omukyala oyo. Okitegedde? Just yeetaaga mumukwatamu wa budde nga buwererako ddala, kwegamba kumunoonya bulungi, kumulaga ekyo ekituufu ekibeera mu mukwano. Omukyala oyo abeera ajja kunyumirwa, abeera ajja kutuuka bulungi ku ntikko, ajja kuwoomerwa ekyo ky'oba oli mu kumukola. Bwe kityo bwe kiri. Mugezeeko okuwa bakyala bammwe obudde, mugezeeko okukola bakyala bammwe ebirungi ebinyuma, kijja kuba kirungi nnyo. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.